Abantu balekere awo okwagala okunafuya Buganda, kuba mbiwulira wano ewaffe. Balekerere awo ddala. Aa, mwabakooye, mugamba nti nno tebabatuusizza mu nsi nsuubize. Mwe mbadde mubeerawo, abatasi battaayi, nammwe mbadde mubeerawo. Akatono ako kemulaba kayinza okuba nti lwakuba bamuno bwe muyita bamusiba ttaayi babadde boogera. Nolwekyo ettaayi tujja zisiba. Owulidde, Isaaya yagamba nti yalina emimwa, nti yawuliranga ng'emimwa gye si mirongoofu, n'agamba nti ng'atudde alaba ali mu bantu ab'emimwa emijama, n'alaajana n'asaba Katonda ye n'aleeta eryanda n'alimuyisaako, emimwa gye girongooke, gigende gisobole okwogera ebigambo ebyamakulu. Era okuva olwo n'afuuka nabbi, oba Omukatoliki gwagamba n'afuuka omulanzi. N'olwekyo zimpita Katonda buli kaseera annongoose, ansaanyize ebyo byatadde mu mikono gyange, bikole okumuweesa ekitiibwa. Abantu tebatujooga, abantu tebatumalamu kitiibwa. Naga eh, anti ab'ebitiibwa. Ii, Kabaka yampa ekitiibwa, naawe waliwo yasiima nze. Kikyaliko kalulu. Ah, yatutunulira bulungi nnyo, anti ye maaso moogi, ffenna n'atulaba naga, "Gwe jangu obeere minisita, gwe jangu obeere minisita." Ate ne bwe twawumula ne tuvaayo, yayita baminisita abalala gye bali bakola. So tomumalaamu kitiibwa olwokuba olina obutakkaanya nange. Nkirina, nzikiriza nti nkirina okutuusa nga eyakiipa akinzigyeko. Obuvunaanyizibwa bwange era kwe kutambula ng'owekitiibwa, kutambula ng'omuntu gwe bayita owaki Wekitiibwa. Nga mu Luzungu bwe bagamba nti am honorable, ddala ndi honorable, nze kyenzikiririzaamu. Tutambula, tugwa, tunafuwa, ekyo kya buntu, naye mpita Katonda buli lunaku nsitule, era Katonda nansitula. So omuntu ng'omuntu tannafuya, ate naddala nga abamu tasobola nakukola 1/10 ku byokoze, talina 1/10 ku bumalirivu bwo, obusobozi bwo n'okwewaayo. Okusooka oba okukulembera tekikufuula mukulu mu nsonga. Waalikulembera naye ng'abakuvaako emabega ate be batambulirako ensonga. Kambawe ekyokulabirako ky'abaana abalongo. Abalongo bwe bazaalibwa, olowooza ani abeera omukulu ku bombi, Wasswa oba Kato? Babirye oba Nakato? Bantu bangi balowooza nti Wasswa ye mulongo omukulu, naye ekituufu kiri nti Kato ye mulongo omukulu, kubanga Kato ssenga teyajja, Wasswa teyaalifuuse mulongo. Agambye atya yeeko nti Kato ssenga teyajja, Wasswa teyaalifuuse mulongo, era Kato yaggumiza obulongo bwa Wasswa, kimufuula omulongo omukulu, wadde nga ggwe omulaba ng'omulongo omuto. Kakati ne bakadde baffe bano ba Medard Lubega Sseggona akali amaggwa n'ab'ebitiibwa abalala nga bwe baagala tuba addressinge, simanyi kibalubuuzisa nti be bakulu mwene ensonga, so si ffe abalonzi. So ng'ate singa si ffe tebaali badde ba honorable, singa si ffe tebaalifunye be bakiikirira. Kyatandika ddi omukiise okuyisa abalonzi? Era kyatandika ddi ng'ensonga z'ebyobukulembeze zitambulira ku mmwe, so si kuffe abaabafuula abakulembeze? Mukulu Medard Lubega Sseggona akali amaggwa, ogambye nti bino byonna bikolebwa okunafuya Buganda. What is Buganda for you? Buganda kyeki? Omuganda yennyini azze n'akugamba njagala kukyusaamu. Kati kunafuya Buganda ki gy'oyogerako esukka ku nze ng'Omuganda? Era Buganda yasenguka ddi okuva mu ffe Abaganda n'egenda mu mikono gy'abassekinnoomu nga be baafuuka Buganda? Mwami Medard Lubega Sseggona akali amaggwa, ekyokuba ow'ekitiibwa tekikufuula wa nsonga mwene ensonga, kuba ensonga etandikira ku nze. Era bw'oba wa nsonga, nze nnakufuula ow'ensonga. Buganda yenze omuntu wa Buganda. Buganda si kizimbe eyo twekobe. Buganda si Masengere. Buganda si Muzibu azaala mpanga. Buganda ge masaza ga Buganda 18. Buganda byebika by'Abaganda. Buganda z'ensalo za Buganda n'abantu ba Buganda. Kati saagala oddeyo olowooze nti ggwe Buganda oba akabinja k'abantu abatono 3, 4, 7 nti ye Buganda. Buganda esukkako ku bantu ssekinnoomu. Honorable Medard Lubega Sseggona akali amaggwa, katugambe nti leero okedde ofudde, Buganda ebeera esanguse. Bwe kibanga okujja mu paalamenti kunafuya Buganda, ate bw'olifa wali oteekeddeteekeddeko akaseera k'okufa, waakazimba abakulembeze bameka oleme kugenda na birowoozo bikulaakulanya Buganda. Buganda ereme kufa naawe, era Buganda ereme kukoma ku ggwe Honorable Medard Lubega Sseggona. Ogambye akalembereza kano akatono ke tulina kammwe bansiba mataayi. Tetwagala kalembereza, twagala kijjudde. There is no sweet pain. Sweet pain kasitejja eyo ebeera esobola okutta, ensonga lwaki Omuganda yagamba kiwoomereze kizaala enkengu. You either in pain oba you either okay. Sweet pain terina weewonyeza pain, ate at least obulumi obungi busobola okuwonya pain. Honorable Medard Lubega Sseggona akali amaggwa, temubadde pain kiira? Olowooza mubadde temukonya musujja? Olowooza mmwe si ensonga lwaki tukyali mu buwambu olw'okubanga twesiguliranga ku mmwe? Olowooza si mmwe ensonga lwaki tubonaabona olw'okubanga twalowooza nti gye muli, era bwe bulumi buno bw'oyogerako obuli sweet bwe tukyalina? Kati kyabuvunaanyizibwa tugendere ddala mu bulumi obwa ddala tusobole okuzaala, kubanga omukyala bw'afuna obulumi obutonotono aba agenda kuzaala oba osanga, naye ate mu kaseera ng'atuusizza okuzaala awona ekizibu, obulumi bubeera bungi, era bwe bumusindiikiriza okusindika asobole okubuvvuunuka. Sweet pain etta mpola mpola. Sweet pain ya bulabe nnyo n'okusinga obulumi. Honorable Medard Lubega Sseggona akali amaggwa, sitwetaaga kalembereza mukadde wange, twetaagira ddala emirembe. Oyogeddeko ku ky'okubanga mbu babajjamu ekitiibwa. Temutuggyaamu kitiibwa. Ssaabasajja Kabaka ye yakituwa. Ekitiibwa yakibaweera ku bipimo ki? Kubeera mu paalamenti, nga bwe bakufulumya paalamenti olwo bebeera bakuggyeeko ekitiibwa. Olaba kyokka ne bw'olifuluma ensi olisigala oli wa kitiibwa. Okufuluma paalamenti kikuggyako kiki ekitiibwa? Era mpa ensonga lwaki owulira ng'oggyiddwamu ekitiibwa olw'okubanga oggyiddwa mu paalamenti. Mwami Medard Lubega Sseggona akali amaggwa ne mukulu wa Lukagga oyo gw'olaba yasiimibwako Ssaabasajja Kabaka. Yamulondoba mu bangi nga naye bwe walondobwa bw'oyogera mu Baganda abangi. N'oyo yalondebwa mu bangi abaali bakola omulimu gw'akola, Ssaabasajja nnyinimu n'amugamba nti ye ggwe asukkulumye. Kati bwe bibeera by'abasukkulumu, bwe bibeera bya bansonga e Buganda, Walukagga tayinza kubanga tali mu bansonga e Buganda. Ennyimba za Walukagga zikuumye ennono, ennyimba za Walukagga zisomesezza, ennyimba za Walukagga zikuumye amaka, ennyimba za Walukagga zikuumye abaana n'eggonjebwa, ennyimba za Walukagga zigambye ku bakulembeze, ennyimba za Walukagga nazo zirina impact y'amaanyi gye zikoze. Kitegeeza mu field ye yaweereza bulungi, naye teyalina kukomaawo. Buli lwe nkola obulungi ku mutendera ogusooka kitegeeza mbeera nnoonya mutendera gwa waggulu. Era nnyinimu Ssaabasajja Kabaka bw'aba yasiima Walukagga n'amusukkulumya mu bangi, Tolowooza nti Walukagga yalina kukomaawo, nti okwo okusiimibwa kwe yafuna awo yali recommendation emwongerayo waggulu ewalala gye yali tatuukanga. Nkulu Medard, si ggwe wekka omusiime, ne Walukagga musiime. Ate era okusiimibwa tekikufuula nsonga nti baba baakututungirako. Tetuli mbuzi, tetulina kukyusa lugoye oba nte mbu tetulina kukyusa ddiba. Nedda, tukyusakyusaamu. Okuwooma kw'ennyama tekuggisaawo kulya kwa bijanjaalo. Mukulu Medard Lubega Sseggona akalya amaggwa, tekuggisaawo kulya kwa bijanjaalo. Kakati ennyama omuntu asobola okugirya leero ate nga ya bbeeyi, era ate enkya n'omusanga ku mudaala ng'aguze ekkiro y'ebijanjaalo 4000. Si lwakuba talina zigula nnyama, naye ku olwo ayagala byo. Enkyusakyusa mu ndya, ekintu ekyo nakyo kikulu, regardless okyusirizza mu bbeeyi ki. Naye ekisinga obukulu, si ggwe mulongo omukulu, nze omulonzi wo, nze abeera omulongo omukulu, kubanga yenze mba nkuwadde ensonga lwaki oli gy'oli.